bajja awantu wabeerawo violence, abayimbi abamu bwe bajja awantu wabeerawo bajja n'abawagizi bangi, abamu baggala amakubo, so tuba twagala mmanya muyimbi kigo expecting nga naffe twetegeke nga tusinziira ku muyimbi oyo. Ekyo simanyi kubanga tubadde tetunateekawo nteekateeka yonna ku nsonga eyo. Ekitegeeza nti buli muyimbi gwe bategese ku bivulu bino ebisatu tulina okuba n'olukalala olwo. Olukalala olwo kyemmanyi ono muyimbi waliwo abategesi. Yegwe mutegesi sebo? Waliwo be nasabye okuntegekera. Waliwo abategesi. So obuzibu ekintu kyonna kye tuba tulina who is accountable ye mutegesi si headliner w'Ekivuulu. So omutegesi gwe tuli mu kukwatagana naye okuba nti nno tubuulira omutegesi erinnya CRK Promotions. CRK Planet Uganda Limited ye mutegesi, so yalina obuvunaanyizibwa okumanya ani agenda oyimba ku lunaku olwo, era gwe tulinamu essuubi okutuwa olukalala lw'abayimbi abagenda obba nga bayimba mu nnaku ezo esatu ze mbabuulidde. Ebyo tujja biraba nga tutuuseeyo, wabulayo mwezi mulambirira, so tujja biraba nga tutuuseeyo. Tufuna omukyalo wakasazaamu ebivulu 4 oluvannyuma lw'okudirizaako ku muggalo nga bamaze okuggulawo eggwanga ebivulu 4 ebyo byasazibwamu. Ebivulu bino byonna tulina bye tugoberera. Njagala basomera guidelines zino ze zimu ze tusaba buli wamu, buli omu asaba okuba nti naakola ki, akola ekivulu ategeka. Bw'obuukamu eziri vital tuba tulina okuggala kuba naffe tetwagala kuteeka bulamu bw'abantu mu matigga. Kuliko okuba nti n'ofuna clearance okuva eri nannyini kifo w'ogenda okuba nti otegekera. Ono ye venue owner, kati kangeze CRT esabye Africana erina okubawa ebbaluwa ekakasa nti bano babuukinga olunaku luno okuba nti no bategeka ekivuulu ekyo. Kati ng'ovudde ku ekyo, local authorities be tutegeeza be bachairman bameeya, meeya tayinza kubanga ali awo nti meeya naye nga tamanyi nti mu division ye oba mu kanso gy'atwala mulimu ekivuulu kye bategese ng'ate takimanyiiko. So olina okuba n'ebbaluwa etulaga nti niwamutegeezezzaako. Kulina okubeerako of course waliwo ekya COVID responsiveness, biki by'olina, olina ka sanitizer mu maaso. Of course ebyamabanga tebiyinza kukola mu bivulu, ne sanitizer weeri, mitendera ki gy'olina, olina ambulance kangeze waliwo omuntu afeintinze nga tusobola omuddusa mu ddwaliro eriri okumpi. So olina okubeera ne comprehensive security plan. Ekyo kituyita okukwatagana ne poliisi ez'ebitundu, okukwatagana n'abantu ab'ebitundu, okulaba nti n'olina ba stewards, okulaba nti no waliwo traffic plan, emmotoka zigenda parkinga wa, parking ye eri secured oba abantu bagenda parkinga mmotoka zaabwe. Tuveewo n'emisango emirala egy'okukola ki, egy'okubba emmotoka z'abantu nga bwe mutera obbiraba nga baziika abantu. Abantu bagenda okuziika baparkinga ku makubo, tuvaayo tulina misango nga 10 nti emmotoka zabbiddwa. So walina okubeerawo security ne traffic plan emmotoka z'abantu. Balina otwanjulira abayimbi ki abagenda okuba nti no bajja. Olina b'osuubira okuva ebweru oba nedda. Of course n'omuyimbi ava ebweru naye aweebwa security ey'enjawulo okusinga ku muyimbi ava Uganda. Mazima tuyagala nkulimba. Walina okubeerawo ebisinga eniwe mbinnyonnyodde, naye olina okulaba nti no waliwo access control. Buno obuuma abantu bwe bayitamu bw'oba tobuyina bupangise, naffe tulina bwe tupangisa. Ekisingira ddala obukulu ensangi zino ye counter terrorism force ne fire
brigade otegezezaako abafaya nti olina Kivuulu 1 babeere ku standby basobole okudduukirira ng'embeera yonna ekyuse. So tuzze tulaba abasooka okukola Kivuulu mu Ddungu resort tebategeezaako poliisi eya wansi bo kasita bafuna eno ebbaluwa ne bamanya nti basobole okukola ebivuulu nga bye baagala. Same kyabeerawo ne kuba n'abayimbi be muzze mulaba abo bakusaasira abategeka wano waliwo abategeka wano ku kalenda tebategeeza ku counter terrorism ate ng'ennamba ndezebaatu ate kibeera kikulu nnyo bw'oba owandiika ennamba gy'osuubira mu Kivuulu naye ogiteekemu kuba naffe okwo kwe tusinzira okuba nti notukola ki tudiployinga. Bw'otugamba nti osuubira abantu 1,000 ng'ekifo tukiraba abantu 1,000 tebajjaamu nange tugenda kugamba okendeze ku nnamba eyo oba Ekivuulu tukisazeemu kuba tetwagala tutuuka awo ennamba etusukkeko abantu bafiire mu Kivuulu nakyo kiba si kirungi. So olina okupulaninga okusinziira ku kifo ky'olina n'ekifo ky'ogenda okuba nti otegekeramu. Enasana abasinga ku mmwe koze nammwe emyaka mingi ddala sanyusa okubalaba mwenna sijja kumenya mannya butawuliza balala bubi naye emabegako awo nafuna omukisa okuzimba ekkanisa. Nali mmanyi byakusaaga tusimbe yaawo tusereke kyolaba twayimiriza ne Celebrity Sunday nga twagala church esooka etereere. Natuuka ne neeraliikiriramu bwe twali mu tenti era Katonda yatukuuma nnyo. Nali manyi tenti eyinza okukuba abantu. Ffenna tukimanyire ddala buli muntu mu nsi Katonda abaako kyakutika omukolere ng'oli mulamu. Kati nze ndowooza Katonda yantikka okuzimba ekkanisa mu ggwanga lino. Naye covid awo najja ne tudda nnyo emabega. Kati natuuka neeraliikirira tenti mwe twadde tusabira yagenda neegwa emirundi 3. Empewo n'embuyaga n'enkuba. Naye neebaza Katonda yagwanga ku Monday. It's a testimony. Tenti eyo yagwanga ku Monday nga tewali bantu. Naye waliwo olunaku lumu yali enkubiddemu. Kati netandika okugaa nti omanyi tenti eno lumu erikuba abantu ate nenfuna ebizibu bingi nnyo. Kwe kutandika olugendo olw'okuzimba ekkanisa. Kaakati mwenna ababadde batambula nange mubadde mulaba nga tukola kuba Mukama yampa kuyimba kwegamba abantu babadde Katonda nyambye nga oba oli musiraamu oba oli mukatoliki oba oli mu protestant oba oli tali Katonda wadde nga musamize oba tali Katonda wadde ennyimba zange bazaagala. Ekyo Katonda yakikola. Abalokole atali balokole. Kati mbadde nkozesa okuyimba okwo bwe nkolayo ebivulu bwe tufuna akasente. Kati Mukama yannyamba abantu bampita ku mikolo ne mbayimbirawo ne basunira endongo ne bansasula ne nzija ne tuzimba church. Literally obulamu bwange bwonna n'abamu abamanyi natunda n'ennyumba yange ekiwaatule abaali bagimanyi nga twali tunoonya sente nnyingi nnyo okuyamba okugula ettaka lino parking gye mulaba. Kati ne ntuuka ekiseera ng'abantu b'oku kyaki bambi bawaddeyo. Tebannakoowa naye ng'omuntu olaba nga bakoze ekikola kye kisoboka. Kati kwe kufuna amagezi nenga nti omanyi kankozese okuyimba kuno era ntegekeyo ebivulu obuliawo binaatuyamba okwongera. Ekirungi kati abantu mubadde mwimira naffe. Juzi twakola breakfast mujjukira nga tusaba abantu 1,100,000 nga twagala kusereka church. Twali tunoonya abantu 10 buli omu nga tuwe 1,100,000. Bakwano baffe ku social media ku YouTube mu Uganda nafuuka mutembeeyi wa kaadi nga ngenda mbagagasebo nsabayo 1,100,000. Mukama n'atuyamba. Ne mwami sekandi yajja n'atwayo 5,000,000. Mbadde ntambula bwe nsanga abagagamba ganyambaako. Juzi nasanga speaker wa parliament omupya nampa 2,000,000 nga agenda ozimba church. Yes. Abantu ab'enjawulo bwe nanoonya abe 1,100,000 mu bantu bange ne ntambula
nga ndi Mutembe njagala ku church tugisereke tuve mu tent. Abayindi batugaba bali bagala obukadde oba 5 okusereka. Nene batugaba tubawayo obukadde 10 batandika. Kati ne ngamba noonya abantu 10 bambe milioni emwe kana nyama nenfuna abantu 207. So bwentyo bwe twatandika okusereka church. Kakati tutuse wantu nga twetaaga tukwatirako tuli mukola pavilions. You know, nzukira next media batu mwami Kalisa yangamba botuka okuteeka mwenzi jinaki jangu wano tukwe birango bya bwerera abantu bateeke mwenzi. So banamawira abasinga mubadde kubanga nze sina tetuna radio yaffe oba TV yaffe. So mwabadde bankwatirako emyaka gyonna. Naye kati okwetegekera show zino sente nyingi. Kati kwe kuyita CRK Embaga mukwatireko tutegeke naye nga sente zigenda vaamu nyumba ya Mukama. Kale mpita bakwano bange mwenna mu concert ku Matters Day lunaku lw'abajulizi ku Africana Hotel nga 3. Ngenda bakuba omuziki kuva ku Yero wandibadde mufuusinza Katonda apangira akawala akokoma weeka biri babityoba ngenda kuba emyaka badde nyimba emyaka 17. That's why ku stage ngenda kulinnyako mango paka ku wandibadde mfu bamuyita Yesu lengere mbata zonna ngenda ziyita muzonna paka ko Katonda yabadde mwene ensonga olulimba lwe lwatuyisa mu COVID. Olulimba lwe atenda lusaba Mukama naga Mukama tuwayo oluyimba kati kwano bange ne balukolawo nendukola remix nenduwandika buto ne twita mu COVID kwa naga Mukama South Africa bayimbanga ennyimba nga bayita mu appetite tuwayo oluyimba olutuyisa mu kizikiza. Kwe kuyimba olwo Mukama nanyamba nampano omwoyo we ali wano kati muwulira ali wano lero. Then Mukama nampane luno olupya Katonda wabanaku luno olunyambadde Katonda wabanaku akola. Kale mpita banaku bannange mwenna pita baganda bange mwenna abato bange mikwano gyange ku Africana nga 3 wetugenda otandikira. Then tutambule ekyotera nga meka nga 5 tugende Mukono nga 4 tugende Emityana nga 10 11 tubeere Luweero 12 tumalire wano mu lujja lwa church. Nzikiriza nti concert zino weziggwera obuli awo tunafuna sente zimala namwe ne mujja ne mulabanga ddala ennyumba ya Mukama erina wetuuse. So literally mutima gunumira nju ya Mukama naddala after COVID antu baafa buli wendowooza ku basumba abaafa n'abakwano baffe. Nze naliwo ne tuziika Pastor Kula, you know, ne tuziika Pastor Senfuma, Pastor Musolo. Abasumba baafa nnyo ate nga nange nafuna COVID. Namufuna emirundi 2. Kakati kitegeeza bw'oba wawonawo nyina ebbanja eringa nti Mukama yandekawo nkola emirimu gye. Oba oli awo nandibadde nange sidda ng'abalala naye Mukama yamponya COVID nsobola okukola emirimu gye. So literally kuyimba Katonda kwampadde ate nampa n'okuganja eri abaana be abantu be. So kati mpita baganda bange mwenna abalokole atali balokole mujje tusanyuke tuzine tukone ndongo tukyakale ate nga sente zigenda kujja kuzimba church kumali kukola pavilions. Yes. Oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu kuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusange Bannankulabi ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino: 07 2 1 4 1 oba 0755 3 731 oba 0777 23 4 King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.